Bobi Wine ayugumiza Hoima ku side yemu Fikfa Maker naye nno abadde munnangate side eno mu kifo ekimu eky'omubaka munnangate omu wali eruwero ate nga omuyimbi munnangate Palaso kw'ossa ne Kapiripiti ngenda kubeera nga mbikulaga munnangate mu maaso awo kakasa nti osubscribinga kw'ossa ate n'okulayikinga vidiyo. Bampita Jaminati sinzira ku Jaminati Yugi mu byonna nno munnange kansuke nkutegeeze nti nno ekyabadde Hoima kyabadde kikambwe nnyo nga bw'okiwulira munnange. Akatambi kano okwetoola munnangate social media kabadde kakutte munnangate akati oba munnangate nga kali mu kwogeza munnangate abantu abamu obwama nti omukulu munnangate Bobi Wine nga yayugumiza munnangate Hoima esayidi eno wabula bakira obwedda ng'abantu bawanise munnangate emiti okuli ebikoola kw'ossa ate n'ebendera nga boogeza ku munnangate okulaba ku luyimba lwa Bobi Wine tuluyambala munnangate engule bibadde bitya mu katambi kansuke nkakuwe. Omukulu Bobi Wine munnange bw'ati bwe yayugumiza munnangate wali mu Hoima esayidi eyo era nga ngenza okukola vidiyo eno by the way abaddeko ko n'ebifo eby'enjawulo byabaddeko nja kubeera nga nkuwa update yonna enaafaayo esayidi eyo ku sayidi y'emu nga nkwongeddeyo ko wali Fikfa Maker naye yabadde munnangate Luweero wali mulaale y'omubaka omu okuva munnangate wali mu kibiina ekya NUP esayidi eno wabula bino byonna bibadde biti Fikfa Maker abadde yakavaayo ng'ali mu kulizinga munnangate oluyimba enkyukakyuka. Akatambi kokka ke yakoze munnangate ku mukutu ogwa TikTok challenge yatredinze nnyo nga bw'okiwulira munnangate mu ddoboozi ery'oluyimba luno munnangate olupya enkyukakyuka ejja nga bw'ogezaako okulaba nti abaddeko ko mu kifo ekimu nga bwe mbadde nkutegeezezza wali mu kutandika nga bw'ogezaako okulaba akatambi ako bw'atyo eyo gye yabadde. Ku sayidi y'emu nga nkuggyewo kaawo nga nkwongeddeyoko omuyimbi Palaso kw'ossa ne Kapiripiti babadde beeguddeko. Akatambi kano nengeddeko ko mwana muwala munnangate Pretty Witty kw'ossa ate n'abalala babaddemu kaawo katono nnyo nga Palaso ali mu goyinga nabo munnangate crazy nga bw'ogezaako okulaba akatambi ako kabadde kafuuse ettabbu. Nation on fire. Yeah man. Celebrity friends. Bagato kwagala na babu kuwalangana. Yeah man. Asini said what I mean. Yeah man, we wanna tell you this is Palaso alongside Pretty Witty alongside Baby Zoe ZOE. Yeah man, alongside Capri. Yokode. Yeah man, bless up. And we all love everybody and everybody loves Kapiripiti, everybody loves Zoe, everybody loves Pretty Witty. Yeah. Yo, we go so hypers. I salute you. Gocha Brayo. Chirisha. So, Zoe. Yo. Nation on fire. Yeah man. Celebrity friends. Bagato kwagala na babu kuwalangana. Yeah man. Bwe kityo nno munnangate bwe kitambudde esayidi eyo ku muyimbi munnangate Palaso kw'ossa na wali kw'ossa ate n'omukulu munnangate Bobi Wine. Gwe kasita obeera ng'osubscribinze ebisigadde byonna munnangate biturekere tujja kubeera nga tukuwa update yonna enaaba efaayo.